Njebaleko kyeya. Ensonga sakuleese. Ensonga endeese kyeya. Nzala kugenda kusambisa na madamu batuyise. Nina deal kyeya. Ye deal. Kyeya twafunye investor. Ayagala kujja ku kyalo kuno. Bayagala kukola factory. Ayagala kukola factory y'amazzi. Y'abazungu. Ayagala kujja ku kyalo kuno. Ate ekyalo kyaffe tubadde tetukyalina mirimu. Yes. Tujja kuba tufunye emirimu. Kati ate ayagala kutwala zooni eno. Yonna bw'atyo okuva eri waggulu paka eno emmanga wansi mu kisenyi. Awo wonna batekewo factory. Zooni eri ey'okubiri. N'eri eyawali. Manyi musajja muzungu. Batwala byalo byonna. Nga yaleka omuntu omu. Ayagala factory ffenna tufune emirimu abaana abadde ku kyalo. Era kyamaanyi. Kyamaanyi nze nkwewuunyizza. Yasiimye wano. Sooka oneke. Chairman. Musajja. Sogamba bagenda kutuwa emirimu. Tugenda kubeerawo. Abaana yaffe akole. Ate Kali sooka oleke. Ate agambye chairman. Esaalo ayagala bamutwale. Ebyalo bbiri. Eno n'eri. Ate chairman, omusajja agamba muzungu wano ku kyalo kyo bagenda okuteeka zi woofiisi zonna. Ani siribeeti. Chairman. Kati zibuuza. Ffe bagenda kuwa mirimu ate nga bamaze kuzigoba ku saalo. Zigenda kubeera etya? Olaba tebagenda kubagoba ye bagenda bawayo obusente obutonotono mugende mupangise tufune walala. Awalala. Kati ye wano yasigale ng'akolerawo. Naffe atuwadde emirimu. Ate nga mukolera ye era Kati siribeeti gwe bagiziikawa? Nze waffe wala masuuliita. Ate gwe? Nze ndi weno kyaggwe. Bw'oliwa beerasa gwe? Kali sooka oneke. Ewammwe teriyo bavubuka? Eriyo abavubuka. Tewaliyo byalo? Eriyo ebyalo, ye amataka manene. Ate ewammwe masuulita tewaliyo ddala? Abavubuka bali eri bonna baje bali tebalina mirimu kyamaanyi. Kakati siriweeti lwaki zinvesita zammwe temubatwala wammwe ku saalo? Kyeya twagala leeta nkulaakulana ku kyalo. Temusiniwala. Siriweeti temugenda kuzigoba batuuze yange. Bayinvesita muzitwale wammwe gye Ate nga bagizaala. bagenda bawa mirimu. Binawe kyeya leka kotogera bantu. Wa muli nsiru. Leka kotogera abantu bwotyo. Ate- Koyo dirwa esava bwetyo Siriweeti ate abantu mumaze Tugenda munyumira bulungi. Abantu mumaze kuzigoba ku ttaka li ne bavaayo ne muzigula Ate nga ne bagenda bawa muzisenda. ssente. Ate ziriwa? Bagenda bawa ssente. Bafunewo ewalala. Chairman, lwaki- Siriweeti Ate babawe zitwale wammwe esaggwe. Sooka kakane Twala chairman. wamwe Sooka kakane, masuuliita. sooka kakane chairman. Teekakana. Bulungi. Chairman ono mulaba. Asindika abantu ebweru. Okukola mu buddu. Siriweeti. Ate tera Musajja, yatunga ki? Wangi musajja, chairman. Muve ku liiso. Kyeya nawe. Mutwale investor yammwe ku saalo. Genda. Obwavu ku kyalo kuno. Investor lingizaali. Wasama neno yako.